Alex Bajira asika chapati mu makerere chikoni wano mu Kampala. Ono tumusanze atekerateekera ba customer be bye bagenda okulya kyokka atubulidde nti bbeeyi y'obuto n'engaana ebirinnya buli olukya byagala kumugoba mu mulimu guno. Kuba kati engano tubadde tujugula like nze mbadde ngula mu katoni sugula paketi. Nge katoni jugula natandika njugula mitwalo mukaaga mu kitundu. Hivyo nenda ku musanvu kitundu. Kisazo no ya mwenda. So bogenda garagara ine mabega ngo laba to tuna chofuna ku murimo gukora kati buto yalinya kati wa mutwaro lita ono agamatorebe ye bintu byakosa mulimu gwe okulinnya kumuwaliriza nayo okulinnyisa bbeeyi kwatundira chapati ze chokanga kino kinyigiriza ba customer be okose ebintu ngo tade mu capital like wa mutwaro 15 ogenda kunyuka ngato inawo ne yadezo funyeo so kati ngo ino kulya uno sikufut njenganze ino mchara ngo ino kola chi kuleka senti ze waka ino mukozi bwakwa lero munsanze nkoze bomu so ngo mukozi ino musasura nawo je ngo genda laba to ina chofu nawo ingamba kanchu sama ninchu sama gezi ni sika chapati yo lukumi at least mfuneko kati chapati enkalwa jitunda lukumi ekikomando nga kino kibamu chapati n'ebijanjaalo kiri ku lukumi bitaano songa Rolex eyeji erimu ne chapati emu eri ku lukumi bitaano amazina go kati gali nya kuva kumacha mpaka lwaggulu saa zino tro ya gumu lukumi ate bwo banga nga to okufuna kuto ya gumu lukumi ngo ino gatambulira ngo genza bagasobola wanti naye ku maduka gaturiranye bagamba gumu lukumi bitaano Bajira agamba nti naye ekyebintu okulinnya awulira nekiva ku lutalo luli wakati wa Russia ne Ukraine kyokka ng'ayagala gavumenti ekendeze ku musolo ogugibwa ku bintu byakozesa omulingano n'obutto ng'oba olyawo kijja kuyambako emirimu gyabwe okudda mu nteeko. Nnyo bakendeze ku musolo ekyomusolo kitasoboka babeerenjeri basobola kutuddukiriramuko. Wetwogerera nga litemu ey'amafuta teka wansi wa shilingi kakaaga era nga bangi bakkiriza nti amafuta buli lwe galinnya n'ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nayo yeeyongera. Jumakiriya NTV kusawemu.